Abatuuze b'ekyengedde ekisangibwa mu ggombolola y'e Gombe baguddemu ekikangabwa oluvannyuma lw'abatemu abatannategeerekeka. Okujja emisana tuku ne batugumbula Mutuuze munnaabwe n'oluvannyuma omulambo ne bagusitula mimwa. Rashid Runambeye ow'emyaka 85 nga Mutuuze mu kitundu kino yatemuddwa abatemu abatannategeerekeka bwe bamulumbye mu maka ge. Police ye Gombe ekulemberwa osiwayo okwakola mark ez'okulaba ogubadde. It is very unfortunate we have lost our dear father, but let us be strong. In faith, God will pay. At this particular moment, the officer in charge, scene of crime officer, has reached, is going to handle. Oluvannyuma omulambo gwa Runambeye gutikiddwa ku kabangali ne gutwalibwa mu ddwaliro e Mulago. Abatuuze batunnyonnyodde nti omugenzi yandibanga yatiddwa ku ssaawa 3 ez'okumakya. Bano era baliko omuvubuka Mulumba David gwe balumiriza okubanga yakoze ettemu lino. Omubbi yakedde kumakya kubba bantu okuva ssaawa ezi 2. Abenna binaka bamunoonyezza nga takola ki, nga talabikako. Kakati najja ne yeekweka wano ng'ate amaze sooka kubba eri wali wansi nabinaka mu kasenyu. Kati najja wano eno nga muzeeyi nga munywanyi wano n'atugumbula muzeeyi n'amutwala n'agenda ali ku ROC w'akakiiko omuwandiisi waffe n'amuvuga n'amutwala. Baliko egoddoseza omubbi. Mudusiza nnimbe oluyimba n'amazima kibudu tumundowooza kuba tuzeeyo ku makya mu maka g'omugenzi okulaba embeera eriyo era nga tusanze enteekateeka z'okuziika zigenda mu maaso. Yabadde mu bantu abaliwo abalamu akaseera akatuuse Allah subhanahu wataala n'amujjulula. Guno gwe yagenzeemu muteeko mu miteeko egy'obulamu, gwe yalazeemu nagwo muteeko. Bali kumbudaabuda bannange, kino kyaguddewo mu ntiisa. Nange nabadde ndi Kampala ssaawa 11 ne bantuusaako okufa kwa muzeeyi. Eno abatuuze ab'enjawulo bavumiridde ettemu eryo yakoleddwa ku Mutuuze munnaabwe. Bano era bavumiridde eky'omuwandiisi w'ekyalo okubeera emabega w'ettemu lino. Tugerera kakati omuntu anetadde mugwira abadde muntu amanyiddwa ku kyalo nga n'emizeegi gisinga gibadde gimanyiddwa kubanga alina rikoodi nnyingi ku polisi ng'agenda n'awunyayo obunya n'avaayo. Naye engeri gye twasobodde okufuna ekifaananyi tusaba era tukuba omulango ogw'amaanyi ennyo. Omuntu yenna yenna alabye ku kifaananyi kino kabeere maama, kabeere singa, kabeere mukwano gwe, tomusirikira. Mweyongere okulongoosa mu by'okwerinda byaffe. Oluvannyuma omubiri gw'omugenzi gugalamiziddwa mu nnyumba ye y'olubeerera. Nze Robert Musanje ku lwa Bukedde TV.